Woi, woi, Slim Prince again. Oh, yes, I Slim Prince, aka Mr. Ginger Master, and I want to say big shout out to SMX Media, Uganda, East Africa, keeping lockdown. Boom. Kwaniriza nnyo wano ku SMX Media. Tubeera ne stories buli lunaku. Story weegwirawo, ffe wetugikolera. Story zaffe zibeera nyimpimpi, ate nga story zaffe tusooka ziconvertinga, zibeera nga ziwewuka, datawo aleme kubeera ng'agenda nnyo. So ngenda kusaba mbi osubscribinga wano ku SMX Media, tojja kubeera nga omissinga updates nga zino eno. Lwasa ali ready okukola buli kimu ekyetaagisa. If possible, omwaka ogujja birthday agenda naye gitwala e Dubai, at least bakole ebya Rema Namakula ne Dr. Muza Sebunya, kubanga obeera obalaabalamu ku zi birthday kati ziweze 3 so far ze naakalaba nze nga SMX Media. Gweoyinza obeera nga wakoledde girlfriend wo birthday yo ne tutagirabako wano, n'ogamba, "SMX ate ankoze atya ngaeyange tagibaze?" Nedda, birthday naakalaba 3 guneeno omwaka. Esooka ya Rema Namakula wamu ne Dr. Muza Sebunya, eyo yeri ku number 1, kubanga bo bakolawe bati wesui paka Dubai, balinnya nnyonyi. Birthday eyokubiri eya Rema Namakula, actually bamala like around 1.5 week nga bali eyo, bali mu kubeera nga ba enjoyinga just birthday. Eyaddako ekwata ekyokubiri, birthday ya Zuwena Kirema, oyo no nga ye mukyala wa Big Size Bebe Cool, bawa Zuwena oyo byonna bibye. Big Size Bebe Cool, Extra Large, bawa Zuwena oyo. Birthday yaabwe nayo yamala ennaku zaali 3 ku 4. Birthday ya Zuwena ey'omwaka guno we bagikolera road trip ne bagenda simanya mu bus cruise, ne bagenda eri mulambula. Ndowooza awo we bakolera n'ezo buyo video ya Make a Wish Bebe Cool gy'alina empya, kubanga ebifaananyi ebimu bye beekubisa ku birthday tour yaabwe nabirabako ne mu video yaabwe eyo. Nekwata ekyokubiri. Ndowooza ekwata ekyokusatu yeno Lwasa gy'akoledde mwana muwala, mukyala w'omulungi, ate sente bannange. Okwanjula kwa bannammwe mmwe mugifudde birthday, sente ezimala okwanjula taata n'omuwaako ekanzu ye, n'omuwaako n'omutwalo gwe, baganda be bonna bonna, n'obawaako enkoko nezireeta abatimbi, buli kimu. Mwe sente muzimalidde ku ka birthday. Ekisinza okunsanyusa ku eno birthday so far, ebifaananyi byetufunyeko ne buvidiyo obutonotono, nti bakoze social, bakoze batya SOPs, bakeepinze SOPs eza president zeyateekawo. Audience sinagirabako mu bifaananyi, batukusa bifaananyi byabwe babiri, byabwe babiri, byabwe babiri. Decoration ye, decoration abadde ali on point. Decoration wa birthday party eno ebadde on point. Kwegamba ne Lwasa smile yo nayo, smile yo nawe ngenda giwa tick Lwasa. So Lwasa asazeewo okubeera nti amagya gonna gonna. Ekyasinza okunsanyusa kwe kumuwa ziddoola, ate n'azibalira awo sente ze yamufuuye. Lwasa yawadde omugole eddoola. Kwegamba kyonna kyonna Lwasa kyakola amanyi naye okubeera nga alumya. Ffe tugenda beera nga tubibawa paka wa gye banaakoma Lwasa ne Diana Nabatanzi mu kweragako. Kyogenda okukola kiri simple, okubeera nga osubscribinga noku SMX Media. Kugambe tojja beera nga omissinga updates zonna zonna naddala mu entertainment industry. Ate story zaffe zibeera nyimpi, dakiika 2, 3, 4, story yaffe ebeera ewedde. Ate story zaffe zibeera ziwewuka. Nsooka kubeera nga nziconvertinga, datawo gwe aleme kubeera ng'agenda mungi nnyo gwagenda obeera ng'alaba story eno. Amanyi ddoboozi sigadde nze mu SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.